Yeba nage baswiri musoke mulindeka abaana ab'obuwala. Bajja bammwe nga basitookinga nnyo. Omusajja bwe wamumulekera teyamatira. Nga babali bukiika. Feki peji teziva kutuleka amagulu nga bazunga kweno badda kweno. Lwaki bajja bammwe babasitookinga anoonya ngoye? Omusajja omuwene engoye. Anonya butipu, banonya bu motivational coach. Anti ba utufu mitwe. Bajja bammwe nga babali bulala. Abaana ab'obuwala ba girl children. Mujja onga taweera. Oba nze musiru. Nze munnange bwe njawukana n'omuntu. Sisobola nakutunula. Situnula nayo. Muli mutya? Nabagamba mufune abasajja. Naye era abasajja era bo abafunira ne baba. Ababalekewo abaana ab'obuwala abaana bange mmwe temuwulira. Bagalo children bayina emputu, bayina emimwa. Emimwa gye gitudibizza. Mugambe nti gye gitudibizza ddala. Tetugambwako. Oba atugamba nga mbu omusajja bw'ayogera nawe. Oba tika amazzi mu matama. N'obeera ng'akola ki? Mbu anywa amazzi. Musajja mukamaawo. Katudibe.